Nti kaali kaana kambaata nga tekamanche kanaalya. Bobango oli muwagizi nnyo wa Edrisa Kenzo Msuza. Ezo line nkimanyi wali oziwuliddeko. Nga si bigambo byayogera obwogezi wabula nga yagenda maaso n'okubanga abifumbeka mu luyimba. Byali bigamba nti kaali kaana kambaata nga tekamanche kanaalya. Osobola okunteera mu comment section oluyimba olulooza lwali luyimba ki mwana mulenzi Edrisa Kenzo Msuza lwe yagenda maaso okubanga ayimba. Nateekamu ebigambo ebifaananako bwe bityo. Naye mazima ddala mwana mulenzi Edrisa Kenzo Msuza bokera n'omulaba nga yeeyagala. Gwe ogenda maaso n'okuba nti ofunamu ennaku mu mutima gwo. Genda maaso n'okuba nga weekwata mu kifuba. Oyogera ebigambo nti ndi mulogo, ndi mulogo, ndi mulogo. Okiddemu emirundi esatu bweddu. Oba n'okusingawo. Mukuziika mama wa Gravity omuntu jjuwo okwagenze maaso n'okuba nga kukomekerezebwa over the weekend. Mwana mulenzi Edrisa Kenzo Msuza. Yatuuse okuziika we kwabadde kugenda okubanga kubeera in big and high style. Mwana mulenzi Edrisa Kenzo Msuza we yatuuse aina kye yaleese. Ekyo kye yaleese. Kyalese bangi nga bagenda maaso n'okubanga bamunyeenyeza mutwe. Abalala nga bagenda maaso n'okubanga beewuunya. Era abandi Obwaama bagenze maaso n'okubanga babwekuba wano na wali. Mwana mulenzi Edrisa Msuza, Eddy Kenzo, yazze n'emmotoka empya gye yaakagenda maaso n'okubanga asabuukulula. Emotoka eno. Omulaba is a very humble guy ali wali mu bantu akakkanye apo ye. Naye ate manju eri mu lusuku nga yagenze maaso n'okubanga apaakinga emotoka muganda wange. Koyinza bwange ogenda maaso n'okubanga okomya amaaso. Era bangi yabalesa abamu bakuba emimiro. Kakulaga katambi kano. Yes of course. Kavidi yako akakwatiddwa patrol UG. Katambi ka Eddy Kenzo. Engeri gye yatuuseemu era yatuukidde mu kidduka ekyo emmotoka eyo mpya Eddy Kenzo kigambo yakagenda maaso n'okubanga agigula. Biki ebigenze maaso n'okubanga bikubaganyizibwa empawa ku mmotoka eno Eddy Kenzo gyagenze maaso n'okubanga agula. Eggulire eryasooka okugenda maaso n'okubanga lisaasaana olunaku olw'eggulo lyabadde lyakuba nti babadde bagamba nti mwana mulenzi Eddy Kenzo emmotoka eno yajuguze obukadde 6 eza Uganda. Era nti emmotoka eno yagigasse kuzimu emmotoka ensajja zaalina mu parking ye ewaka. Era ebirala ebyadde byogerwa ku mmotoka eno abaasosojjira bako era abaasosogena maaso n'okuba nga batambuza olugambo. Babadde bagamba nti emmotoka eno kika kya V8 Land Cruiser Model 2023. Wabula. Oluvannyuma lw'okugamba nti ya bukadde 6 era nti eri V8 Land Cruiser Model 2023. Abategeera eby'emmotoka. Bagenze maaso n'okuba nga bajjayo tooki ne bagikuba mu mmotoka eno. Era bingi obaawo nagambye nti n'abamu bagenze maaso n'okuba nga bakuba emimiro. Bingi ebigenze maaso n'okuba nga bivaayo ku mmotoka eno. Era bangi ne bagenda maaso n'okuba nga bajabulula amawulire agasoose okuba nga gatambula. Era agagenze maaso n'okuba nga gawuniikiriza abangi. Okusinziira ku bantu abagoberera ensonga z'emmotoka n'abazitegeera. Bagambye nti when did this become a 2023 model? Bagambye nti nedda ssebo. Eyo emmotoka si model 2023. Ng'abandi bwe babadde bagenda maaso n'okuba nga bagamba. Okusinziira ku bantu abamanyi eby'emmotoka. Aga amataala agali ku mmotoka eno. Mwana mulenzi Edrisa Kenzo Msuza gye yagenze maaso okuba nga ayingizaawo. Backlights ezo. Siza 2023 Land Cruiser. Nti awo baba balimbye. Ekirala nti eno tebangako model mwaka 2023.
nakugambye nti bagambye nti emotoka eyo yaguze obukadde 6 bweddu. Wabula abategeera by'emotoka babuuza nti naye ani agenda maaso n'okubanga ateekawo ebbeeyi zino. Ani asettinga amabeeyi gano ag'emmotoka? Era oli n'agambeera okugamba nti mu mazima amatuufu eyo si Land Cruiser 223 Bannayuganda temumanyi bumanya bintu bya mmotoka. Bwe nagenze maaso era okubanga nekkaanya nnyo nnyini ddala n'okwongera okubuuliriza wano na wali. Abasinga abategeera ebyemmotoka bye bagyetegereza bagambye nti nedda eyo emmotoka eri model 2016 oba ya mwaka gwa 2016. So singa abandi abasoose okubanga bagenda maaso n'okubanga bagamba nti ya 223. You know? Ate era mukadde ke kamu bagambye nti it has a 2021 front grill. Ati bw'obanga ogenze maaso n'okubanga wetegereza mu maaso oyinza ogigeraageranya oba n'ogamba nti 221 yes 2021 front grill yayo anti gyeyina oba gyegenda maaso n'okuba nti erina mu bufu obumuba obulala wabula so si oli kugenda maaso n'okubanga avaayo n'agamba nti 223 mu bufu obufaananako emotoka yageze maaso n'okubanga eyombya bangi. Se waliwo ejaga enkampala yugandi haya please. Sikuwedirisa Kenzo msuza mkwano gwange nedda. Kati ate ekibuuzo ekirala kyagenze maaso n'okuba nga kisookayo ku motoka eno mwana omulenzi Edrisa Kenzo msuza kyekyokuba nti emotoka eyo eri Ahmad oba ogwano gulala sebo gwalemeddeko negamba nedda mulimba si ya Eddy Kenzo ya honarebo nyamtoro kati bwebeera ye maha gwolumirwawa. Abalala nno abagenda maaso okwekaanya waliwo yagambye nti nno etunulanga RC200 V6 wabula abasinga obwedda bayombera kyakubeera nti modo 223. Kale abo tubanga twagadde okutanulako ebigere twetegereze nnyo abana abandi ababadde bagenda maaso n'okuba nga bayomba abala bagamba bannange eyo CV8 mubeere serious eyo V6 ate era temubeera sire nnyo si Bukadde 6 lwaki mwagala ogenda maaso n'okuba nga mulimba wano na wali. Faba abagenda maaso n'okuba nga munnange ebintu tubitegeera nnyo wakati awo kubituulamu twagenze bugenzi ku mutimbagano ne tugenda maaso n'okubaako okunoonyereza kwe tukola naddala okugwa mu layini y'emmotoka eyo. Amuganda wange bw'ogenda maaso n'okuba nga wekaanya V8 Land Cruiser 2023 ojagenda maaso n'okuba nga olaba nti eyina modifications ez'enjawulo ebyaddala yandibanga eyina engeri gyefaananamuko ey'enjawulo esukulumamukoko obanga ogenze maaso n'okuba nga onoonyerezaako era n'ogenda maaso n'okuba nga okeberako. Wabula bwe tugenda ne tutunuulira eky'obukadde 6 abaana kye baadde bagenda maaso okuba nga batembeeta nga bagamba nti emotoka eno eri mu bukadde 6 bweddu amukwano gwange bw'ogenda maaso n'okuba nga otayipingamu ku mutimbagano gwo n'oyagala okukebera ebbeeyi essaawa zino Land Cruiser 2023 newe yandibadde nga 2023 ebbeeyi gy'eriko bagamba nti range of configurations is currently priced at 96,990 US dollars. Nti oba oyinza ogenda maaso n'okuba nga bw'obanga ogyagadde bw'obanga oyagadde okuba nga weefunira emotoka eno essaawa zino we twogerera bw'oteekamu nti US dollars ezo n'oziza mu Uganda oba eza Uganda oyinza ogenda maaso n'okuba nga ogifuna ku bukadde 3
atano mu butano. Nkoze round off. Emotoka eyo obeera ogifuna ku bukadde bisatu atano mu butano. Obukadde bisatu atano mu butano. Obanga togenze masa kubanga okola round off. Obeera ogifuna ku bukadde bisatu atano mu buna. Mu emitwalo nsanvu mu etaano. Mu kasanvu. Mu bina. Mu kinana mu mwenda. N'obutundutundu amakumi abiri. Mu za Uganda. So, naye nga byonna biri awo, emotoka y'omwana mulenzi Eddrisa Kenzo Msuza yafulumye. Kwegamba nti mwe gye mugenda maaso n'okuba nti nno mwewaana mbu simanya okubya ebikumba, mbu simanya wafulumye. Mwana mulenzi Eddrisa Kenzo Msuza ye we yagenze maaso n'okuba nga atuuka, ndowooza omulaba yafulumye. Olaba omusajja n'afuluma emotoka nga kwegamba embeera gyajjiddemu eraga bulazi nti nno tawulidde ku kinnya. Tawulidde ku mbeera yonna. Abasiddi omusunsuzi ly'erinnya eryange. Omukutu gw'ogenda maaso kuba nti otuddeko era kwogenda maaso n'okuba ng'olabira bino byonna si gwe mulala gwe guno gwennyini ogwagaliwo omukwalo gwange gwe balegera maaso n'okuba nti wekkaanya embeera nga bwegenda maaso kuba ng'etambula. Obwoba ng'oli ku mukutu guno nga togenda nga maaso n'okuba nti osubscribinga. Lwaki ogenda maaso n'okuba nti onkolera ettima subscribinga ate oba nga vidiyo ekunyumidde ne bw'eba tekunyumidde tolina ky'oŋŋamba likinga vidiyo likinga naawe.